alnnyo okubanga mugoberera gandaifete nzesalnave asamalkm wama wabarak mwebala ennyo gyemusinzire okubanga mugoberera kale kakati mumbeera eyenjawulo nze mbutuufu mbagala nnyo era mukubagala ennyo nenjagala okubanga mubeera nobulamu obulungi kakati anjagala kubanga banange mbewaza okubanga ate empozisi tuteka endwadde mibiri gyaffe tukimayiulugi nnyo nti ekyuma tekikolagana na mubiri wabula ate tugenda ne tubanga tulya ebinyeebwa ebisekuddwa n'ebyuma ebyuma ebyo ojja n'obuuzi omusawo oba nobuuza omuntu yenna nti ekyuma kikwataganir nebintu byetulya oba mu gaffe aamb abulab kakati mumbeera bwetyo njagadde okubanga ate empozi gwe muganda wange ali eyo naawe ayagala omubiri gwe nobulamu bwo yagala kkutekerateekera ebinyeebwa ebisekuliddwa mu kinu ekyaffe ekyawano era ngaebinyeebwa bino obungi bonna bweyagala berwa hotel rwa restarant rw sekinoomu noli wakaawe yagala kulya kukinyeebwa kisekulire mu kin ekyaffe ekyawan 783495479 enamb eyo akubanga ate empuzi okuba okuba nti munange oyogera wa wooli kubanga waliwo ne sevise eya derivary bijja kutuukakwooli onnaolibijtako mubungi bwoyagala io 12345 oli waotebyonna bijjakubanga ate empuzi bikolerwako nkubiraku yoenamba oba weerezaako whatsapp messagi ojja kuba ofuna okuddibwamu kakati waliwosmb pasita ono avunanibwa wakukabasanyi abaana babiri baluganda n'abatikka nembuto era ono yakwatiddwa esawen agenda kuba awere nemba nemisango gyagenze maso nbana aza ona ate obujulizi mukyala wa pasita kiwewesibwa agenda maaso nokubanga aleeta nebyayagala bikolebwe bitabudde abalamuzi kubanga birayika nga bizito wabula atena munange yebyayemeddeko yayagalap ono agenze umaaso nokuba nga akwatibwa gu kabasanyi abaana ali side zawa lyma era ngaepasto israel wa moto ononno ngaabadde asumba ekanisa eya prayer alter church ononno yakwatirwak kabasani abaana babir nga baluganda owaaka17 omulalaaka14 banonno abadde agenda umaso nokuba nga abasabisa okumala ebbanga wawulanga ekigendererwa kyekyka nga kyali kyakuba nga abasembeza bnabseraokusinzira ku taata wabaana banobabiri omukulu palo werihe agamba nti abaana bano omukulu ono yajja nabasaba ewaka agendenga ba bagendenga basabe era tata naye ntakirak buzibu olenson ti mneala abna bakuliremuedini bang abaleka b ebasaba ne badda wabula kyatuka ekiseera nababanga ebiseera ebimu basulayo gye basabira era wanoe yatandika okubanga yekengere naye nagambo kale mukibaaw ekityo tujja kulaba era nga bano bawadde bava ku kyalo bunamono sidizeribembaale musobole okuba nga mutegeera ebifo bino byogeddek kati nno abatuuze bebalumiriddwa embeera eno nebalawula ku poliisi esobole okubaako kyekola oba enonyereze ku mukulu ono kati nno kyagize mukiseera oluvanyuma lomwana ow'emyaka 17 okba nti yabula ne pasitoono omwaka oguwedde era poliisi neetandika okubanga enoonyereza wabula baagenza okuba nga bazuulibwa omwana mu statimenti gye yakoze kuba pasito yasose kubanga abyegaana omwana mu sitatimenti gye yakoze n'agamba nti baabadde oba abadde akabasanyizibwa pasitoon kossa ne mutoowe w'emyaka e14 era nga bano kibadde kitutta ebbanga naye nga basirise olwokutiisiwatisibwa nokubanga ate empozi balabulibwa nti singa banayugira ebintu tebijjakuwa birungi pasito ono wenjogerera omukulu isra wa moto ali mabe gawamitayimbwa agenda kubanga atebya lwaki akola ekikolwangekyo ekyokkabasanyi abaana aboluganda ate nga bato songaae nabaana bano bagenze mumaso kbanaate empozi bakuumiwa mungeri yenjawulo basoboleokubanga babudaabuda basboleokbana ate mpbaddmbabweon bavudde mumikono ga sedvtono kakati nga nvuddeyo eyo ebiri ewa pasta ciwewesi ngono ye musumba wa cac eya anan aent osanmukyalawe sasa babula ukundo biraika biwanvu era nga bikyawanvuira ddala

miakocente omukulu pasto kanje yagenda maaso nokubanga abagatta naye mumbeera eyo bazaala abaana basatu nga kuno kuliko isaac ce wamyaka 12 joan chobe wamyaka 13 kusaat empozi ne jaden cobe wamyaka 8na wabula okutandikamu29 bano bafunamu obutakwatagana obutakanya nga womanya amaka obula ate buno bwasajjuka mu mwaka 2016 bano bwebaatuuka ekiseera ngaate empozzi mbu pasto cwewesi nga takyalina kyakola waka saako nokuba nti asuula obuvunanyizibwa ewaka nga takyalabirira baana n'ebirala so nga ate omukyala n'ensonga emu gy'asinga okuba nga akuliriza nti yeesibanga ku mwami obulangaomwami taagala kumanya era n'atuuka n'ekiseera ekyokuba nti tebakyagenda mu nsonga za bufumbo abafumbo kubanga abantu abagattibwa abantu abakola embaga baabafumbo bafumbo abatongole naye nti bano baali tebakyakikola olwensonga nti munange ye, ye pasito kiweweesi isaac yali tayagala kumanya nga yeekolera bibye era nga sene nekiseera mu ngono yali takyasula mubuliri nga munange wajja abako wabuyiwa oba yebaka olono nasoka akola ebibye kati okusinzira kusasia mukyala wa paston agamba nti inokimubyamuwaliriza nokutambulamu asobolekbanga yeyongerayo muwanaa gabadde enamaowanalia nbana erangaono agamba nti okuva kwolwo webatandikire kubanga ae mp ayagala okwawukanira mbtngolbakwawuaubtongole nsa wws ntekamu nebaluwa eyadvoabul agamba nti mu divosi eno newakubadde bwe mubiranga ebyolusaago naye alina ebintu byayagala ekisooka ayagala okuba nti ebyobugagga bigabanibwa wakati mu byobugagga byayogerako mulimu emotoka musanvu yezaakakasa nti weziri mulimu ebyapa musanvu agoga emataka mulimu seers mu kampany ezimu zitatuukiriziddwa mannya mulimu amaka agoga ayagala agasigaze n'abaanabe oba ntegerekeka agoga amaka ayagala agasigaze nabaanabe kiwewesi yanoonye gyakola ki jadda ono am ayagala n'okumuliirira obudde pasto cwesi bwe yamwonoonera okumuliirira omuwendo gw'ensimi gwateasaze wabula ate nagatteko nekyokuba nti pasto cs ayagala mwenga esa eza dola buli mwezi nga zakulabirira baana wobaliriramu dool 3 buli mwezi ezokulabirira abaana mu sente za uganda zibanga mbuukadde kumi kulabirira abaana buli mwezi kubanga awo bawangaalira nnyo mu ggwanga erya america kakati omulamuzi joseph mulangira yasigalidde okubanga ensonga zino aziramula kubanga zoreddy ziri mu kooti tewa kyali kyakuzza kubanga bano bagezezzaako nnyowo kubanga babatabaganya wabula byonna nebibanga tebisodde kubanga bikola era wano kooti yegenda okubanga eramula ensonga zabano kale fetujja kuba tulindiridde okulaba kooti ki kyenagenda maaso nokubanga eyogera ku nsonga zino intasteek mteeka gekola asab mikono gya polisi poliisi ebekola okunoonyereza ate empozi nabo bazule ekituufu ekiba kibaddewo astwa mu mikono gyabakulembeze b'eddiini ate awo eddiini yebyegenda okulamula kakati buli kimu tukirekera abo abakisobola okuobolaokuba naate mpozibakitambuza nokukikola naye nga ebyabano birayika nga biwanvu birayika nga byetaaga okubanga ate empozi bikwatibwa n'obwegendereza ekyamazima kiri nti divosi naddala mu bafumbo naddala mu bantu abakulu ziraika nga zeyongera bungi na tubadde tulabyeko divo abamu nga basaba divose abalanadivosi nze ujukirra pasto kiganda ne mukyalaweya ebyadivosi mwabimanya ebyatdi bujingo ne pasto buingo nabo mubimany vs zirawo netale endala mubasumba mumanyi ebyomuklumalmulinde nabyo biryawo kale bingi nnyo mubasumba oampzi nabantabalalajmba ubsuma katulinde biki ebinaabisaliddwawo binatambula bitya binaaba bitya era ojja kuoyimanya wano ku life style nze salina sife kumatakumira mpeera assalamualeikum